okumanya allah subhaanahu wataala yawa dawudi n'akamala bumazzi lowoozamu kirabye ab'oluganda engeri gye yamwogerako mu kuraani y'ekitiibwa muno mokka n'amwogerako nga bwe tulabye nti allah subhanahu wataala yatuuka n'okuba nti amulagira olw'okuba yali amugondezza ekyuma kati dawudi akola ebyambalo by'olutalo naye ng'abikola mu kyuma naye ng'ate yajja natekako amakowe awatabirwa ngaobadde okola ekyambalo kaakati awaweyagatiranga yajja amakowe gano nakola manene kati allah amugamba nti wakadir fisardi amakowe ago erageyanyanawe tokola manene nyo kaakati yakolanga ekyambalo okumanya dawudi yali musajja nga allah yamuwa batunyumiza nebatugamba nti yakolanga ekyambalo kimu naye ng'akikola mu kyuma gwe teberezaawo ebyuma byaba amenyemenye bwe yayagala nga ekyuma kati ekyuma kiyinza okuba kinene ng'ayagala ku kifulateninga ng'anyiga bwati nengalo nekibyabyatala disayini yonna gy'ayagala okukola ng'akwata bukwasi n'adisayininga kakati ekyo allah naba na yakimuwa dawudi abatugamba nti yakolanga ekyambalo kimu olunaku naye nga akitunda dirihamu kakaaga dawud alaihisalaamu yakolanga ekyambalo ekyekyuma naye nga kyalutalo naye nga ekyambalo ekyo dawudi alaihi salaamu akitunda dirham kakaaga nabera nga yafuna nyo sente ekyo nno kitulaga ki yali mukulembeze naye nga ate akola nga naye agenda eri natagamba nti nga bwendi kabaka ate nga ndi nabbi kantula ensowole natula butuuzi mu lubiri rwe nalinda ebinamuweebwa wabula yenyigira nga mukukola abafe eno bwe tuli nga ayina nekifo kyewakolera nakola ebyambalo nkugambye nayatikirira era yafuna nyo ssente dawudi alahi ssalaamu sente yafuna mpitirivu naye nga akozesa omuoo emikono gye egyekitibwa dawudi alaihi salam kyova olaba mutunyumizako dawudi oyo allah subhanahu wataala era yayongera namwogerako ngaamaze okututegeza wali allah yagamba nagamba nti wasakharna maa dawuda aljibal era dawuda namugondeza ensozi usabihna nga nensozi nazo zitendereza watair si zoka nebinyonyi e allahu akbar naye allah agamba tuwalamnahu swanaata labusin namuyigiriza noukola ebyambalo dawudi ayakolanga nebyambalo allamnahu sun'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakiruna eh, allah subhanahu wataala abuuza agamba nti dawudi oyo mwana wattu namugondeza ensozi ezo zo kubulide zitendereza nebinyonyi nebitendereza naye agamba nti namuyikiriza nokukola ebyambalo nae ngebyambala ebyo bibayamba nga mugenze mu ntalo okugezako okubyambala ne mutatuukibwako bali beaba babasindikidde ng'obusaale a antm shakiruna abay nti muyinza kukitunulira ekyo bwe kityo ne mubeera nga mwe dawudi abaayamba n'abakolera ebyambalo ebyo wadde abibaguza dirihamu a60 naye ne mubeera nga mwebaza olwekyengera nze kyenakwata nenkiwaddawuda aboluganda awo newaliwo ekyokuyiga katonda bwaba ayina ekyengera kyawadde munnammwe ate nga ekyengero ekyo abayamba n'akibawa n'akozesa ekyengero ekyo nammwe ne mufunamu kale kaabenga akibaguzabuguza ate muteekwa okwebaza nga mwebaza allah olwokuba nti yawa olya ekyengera nakiyisiza mu ye nammwe nemusobola okubeera nga mugabanako eno wadde nga mukozesa sente zammwe ekyo tulaba nti kyatendo allah nawa omuntu okubeera inginiya ayinza okubeera plambe nga akola mazzi naye nga okumuyita gweka ajja kukolera amazzi agateeke mu nyumba gatandike okwetololera mu nyumba yo ngaokwata bukwasi ku ttaapu bweofune amazzi ekyoekyengera kyokka wadde aba akusabye essente okukuteera amazzi mu nyumba naye ate era naawe oyina okwebaza olwokubanga allah yawa olya ekyengera kyokumanya okukola amazzi naawe n'ofunamu wadde ngaoba omuwadde essente abange ebyo byonna tubitunulira olaba nti okwebaza kuazuaz kugazi kugazi nyo kubanga naebera namwe muba mufuna mukyengera kiri kati allah kyatutegeza wano subhanahu wataala era dawudi oyo allah yamusako ekitabo ekiitibwa azabur ekitabo ekyo zabur allah yakimusako nga enaku zomwezi kumi nabbiri omwezi ogwa ramadan guno gwe tulimu omwaka gwe baali babala lwaki nkugambabwe ntyo kubanga ekitabo ekiyitibwa tauraat allah yakissa nga enaku z'omwezi mukaaga ku nabbi wayitibwa musa omwezi ogwa ramadan ate eno zaburi yeddako allah nagissa ku nabbi dawuda nga enaku z'omwezi kumi nabbiri omwezi ogwa ramadan wegwomwenda nadira ekitabo ekiyitibwa ingil kyeyassaku isa bunu mariam yesu masia nabera nga yakimusako nga enaku zomwezi kumi namunana omwezi era ogwaramaani ogwomwenda ate allah nadira ekitabo ekiyitibwa al quran l karim quran yafe enu eyekitiibwa nagisa kuwekitibwa muhamadin sal wasalama ngaejekka mubitundutundu mubitundutundu naye allah yagisa yoquran awamu nga enduli nga enaku zomwezi makm br4a omwezi ogwa ramadan nekibeera nti bwtunulira engeri gyeyakolamu allah walia ekisoka kyalinga mukaaga taurat aye newayitawo enaku mukaga kino nakisa nga kuminabiri yakozesa nga differensi yanaku mukaga ekirala kumimu8ana irala abirawal alamu naye okusinzira kubamanyi wbatyo webatugamba nayedawudi oyo batunyumiza nti kana yakrau azabura yasoma nga ekitabo ekyo ekiyitibwa zabur bisautin nedoboozi nga teri doboozi ddala lyali liwuliddwa kakube kwaziina abazinyi baziina natukana nedoboozi erya nabbi dawuda naye bweyali nga dawuda nga ali mukutendereza amajinni abantu ebinyonyi bebyewalula ku ttaka ebimu byatukanga n'okufa enjala nga biri awo biri mu kuwuliriza eddoboozi allah liyawa dawuda alaihi ssalaamu era dawuda alaihisalam okumanya nabbi yayagala nyaatulage edoboozi lya dawuda lyali lyamuwendo nnyo mukyala aisha mukyala wa nabi muhamad yagamba nti samia rasuh w sauta abi musa al ashariyi lumu nabi yawulira ku doboozi eryomusajja sahaba we yali ayitibwa abu musa al ashariyi nga yalwahuwa yakrau nga asoma ekitabo kino ekitukuvquran faqala nabi ngamba naye munange ggwe abu musa waweebwa edoboozi erifanana namaloboozi agavanga mubivuga ebyabantu banabbi dawuda nedoboozi lya dawuda kumpi wawebwako ku doboozi eryo nolwekyo abluganda dawuda nabera tumutunulidde nga allah yamwatikiriza nnyo era dawuda allah yali amuwadde amaanyi mukusinza yamwogerako muquran eyekitibwa mu suratu swad allah yayogera ku nabi dawuda muquran eyekitibwa mu sura eyitibwa swad swadi eyo esangibwawa esura eyitibwa swad yesura edda kweyo edda ku yasini bwotuka ku yasini kubera abantu bagimanyi nyo niwabawo essula eyitibwa swadi essula eyo swaadi ya38 naye allah yamwogerako mu aya ey'ekkmi n'musanu okutuukira ddala kwabiri tugenda kutunulawo aya okuva ku y'k1 n'musanu 87-0 allah subhanahu wataaala yayogera bw'ati ku dawuda allah yagamba tugenda kuva verse tugenda kuva allah yamwogerako from verse 17 to verse 20 naye allah, allah subhanahu wataala ta'ala wa yali amwogerako yagamba ti wadhkuru abdana dauda era yogera gwe nabi muhamadin sala llahu alaihi wasalama ngoyogera kumuddu waffe ayitibwa dawud allah subhanahu wataala yatutegeza agamba nti yogera kumuddu waffe dawud wadhkur abdana dawud dha l aidi inahu awabun yogera ku muddu waffe dawuda yawebwa mu mukusinza era ensongaze zonna yazolekezanga nnyo allah subhanahu wataala kati allah kyava agamba ti ina sakharna aljibaala ma'ahu twamugondeza ensozi neziberanga nazo zigonda nezitendereza naye usabina bil ashiyi waal ishraq nga zikola ekikolwa ekyo ensozi mu kutenderezakwo kweyatenderezanga ku makya n'olweggulo agamba nti watuyuru mahshura nebinyonyi byakungananga kullu lahu awabun ebyo byonna ebinyonyi nabyo byagonderanga nabbi dawuda alaihi issalamu ebinyonyi nabyo mwana wattu byamugonderanga mukumugondera allah subhanahu wata'ala agamba washadadna mulkahu wa ataynaahu alhikima wafadila alkhitaabi era twanyweza obwakabaka bwe ne tumuwa obwannabbi okumanya ensonga zonna n'amagezi ne gamuweebwa ag'okusalawo ku buli nsonga yonna ng'asalawo ng'ayawula wakati w'amazima n'obulimba nga allah yakimuwa nga dawudi wee muba muzze waali asobola okubalamula ninga allah yamuwa okutegeera ti ya ono yasobezza ono ye mutuufu ebyo byonna allah subhanahu wata'ala yabiwa nabbi dawod alaihi saa